السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الأول بلا ابتداء والآخر بلا انتهاء، على الأرش استوى، على الملك احتوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، يعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسه وهو علام الغيوب، وهو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير، وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات البر والبحر، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب. أحبابي أصلي وأسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه. أحبتي في الله، أوصي نفسي وأنفسكم بتقواه سبحانه، وراقبوه مراقبة من يعلم أنه يسمع ويرى، وتزودوا من دنياكم لآخرتكم فإن خير الزاد التقوى. ملونجي الله سبحانه وتعالى أورينتيكي كازي atena kirize ntege enja okwagala kwaffe kusinkane n'entegeka ze. Ffe baani ng'obeera w'obadde n'ogamba nti aa leero ka ngende ku masijidi fulani mbeeko n'ebye nejjukanya nabyo, ng'era Allah kye yawandiika n'akikkaatiriza ne tukikakasa nga kibaddewo. Tumusaba wakitiibwa Allahu subhanahu wataala atusonyiwe byetukola nga tumanyi ne byetukola nga tetumanyi. Tumusaba wakitiibwa Allahu subhanahu wataala atusinkanye emirundi mingi nga kyetuliko kwejjukanya ddiini y'Obusiraamu, kyetuliko kugezaako kutegeeza bantu entegeera y'eddiini y'Obusiraamu eyo gye tuba tutegedde nnyo naddala ng'eriko obujulizi, ate atusonyiwe Allahu subhanahu wataala byetukola nga tumanyi ne byetukola nga tetumanyi. Mukkirize nti ebigambo ebisinga okuba nga birungi byebigambo bya Allahu subhanahu wataala, ate ntandiita sala yeyo nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gyeyatukubiriza nayo. Abooluganda, nalondeddwa okubeera nga ntembeeta omusomo guno naye walastu bikhairikum, kimanyi bulungi sinza abasinga obulungi, wewaawo ne wakati nyinza okuba nga siriiwo. Naye bwe mundaba nga ntambula bulungi tutambule, ate bwe mulaba wenseereddemu oba wembeera ng'obujulizi saabutegedde bulungi, ate tujje tufune entegeera eya wakati, kubanga emisomo gino okusinziira ku kyemmanyiiko gitambula okutusukka. Mu mbeera eyo naweereddwa obuvunaanyizibwa mbeeko omusomo mutonotono gwe ntegeka, naye eyampadde obuvunaanyizibwa buno yaŋŋambye genda onoonye kyonna engeri gye kiri nti ku muzikiti gwaffe guno Masjidi Mutahabbuuna lwe lunaku nti okugamba nti lwe lusoose kuba nnyinza okuba omute ennyo
sinzira ku history wa wano na yero yero mukunaku olokuzo obujja eche chaliwo era che tusaba Allah kitambule nga kigenderera Allahumma amin. Allah subhanahu wa ta'ala yatonda eguru natonda ninsi natondira mu abantu natondira mu ebirimu naye mu byatonda ebingi Allah subhanahu wa ta'ala yatonda malaika malaika ezo naziteka ki kigambo ngala ya asuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun tezijemira Allah mwebyo byo nabi abaziragide atenga tezinao option okuleko okukola ekiba kiziragiddwa eyo nebiranga abo biba malaika Allah subhanahu wa ta'ala nabafula rasulullah ja'ilul malaika rusulan uli ajnihati mathna wa thulatha wa arba yazidu fil khalqi ma yasha bazikola Allah subhanahu wa ta'ala nazifula ngabatume rasul batume bani ba Allah subhanahu wa ta'ala mwabaina mission hiyo na Allah jayagala okola obokufulfilinga min azamatihi subhana yakul kun fayakun Allah lagira bulagisi na gama ntiba nechiba ne Allah subhanahu wa ta'ala ateka oba malaika bano babiringa abawa instructions wantegere kese era esiri kya gama ntijairul malaika rusulan natubulire mitendo gya ba malaika uli ajnihatin mathna ba malaika bayine biwawatiro naye ninabe natonda nga bayine biwawatiro bimeka wa thulatha wa arba ojja kusingana paka kwasembayo situmia jana jibril yamulaba nabi sallallahu alayhi wa sallam natuganti namulaba nga ine biwawatiro bimeka lukaga situmia jana kakati ati bahamalati al-arsh ntegere kese kubanga muhadithi ntuf alayhi salatu wassalam agamanti udhina li Allah subhanahu wa ta'ala na musaba na mpo lukusa an atahadatha an malak mberenga njogera kumalaika ma baina shahmati udhnihi ila atikihi nga distance eri okuva wakati wa bakaita batano banaye namulagai wokutu okutuka ko atiki masirati 700 am nga watambulirwa emyaka meka 700 lusanv naye ebange eri tambura nga diri ku speed ya light abamanyi ku physics okutambula okuva kuna mulagai paka kuka kuchiwa kuchibebega biga watambulirawo 700 am ku speed ya chi iye chimyanso be chitangala atabo boba malaika bali batya Allah subhanahu wa ta'ala natonda majini olungata natonda chi banadamu yensonga rwachi Allah agamba ba malaika nti inni ja'ilun fil ardi khalifa musinga nda kuteka yo musigire na yengo yo musigire ajjarwa oluvanyuma rwa kubanga amajini bamazo gakola chi ogagoba
nebagatika mu bitundu Allah subhanahu wa ta'ala biyayagala mu bintu ebinje nyo Allah subhanahu wa ta'ala biyatonda yatondo omuliro ntegerekeka yatondo omuliro inga agenda kubonerezayo birahmatihi subhana abo abatakiriza biyalagira kunsi kuno tumsaba Allah atutaso muliro na abantu bafe ne mikwano ja febo na Allahumma amin. Allah na tondo mwana adam ntegerekese bamalo kutondo mwana adam natekawo biyatekawo mumbera jaino kujamu mumbera jaino kuwangala mukunsi kubanga nsi Allah yali yajitonda ntegerekeka kubanga nsi Allah yali yajitonda ngino kubira kaba wangalirako eranze bwenada yene netegereza aya ya Allah subhanahu wa ta'ala Adam okugena mujana it was a transit ngaina jalaga kubanga aslan Allah gambye ba malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa kati mumbera zonna Adam wali yali apakinze mukatono ajie wa kunsi mumbera yonna je yajiramu naye nga destination ye yali ki yali nsi era kino nato kitutwale nga kya kuyiga nti Allah subhanahu wa ta'ala atonze abana Adam mumbere zenjawulo yatonda Adam alayhi salatu wassalam nga mujja mutaka ndoza tutambula bulungi ayati nga bwezijja min tin min turab min sarsalin kal fakhar min ntegerekese nga bwezijja zonna ayati nga ziddayo kutaka Allah subhanahu wa ta'ala natonda mama wa fi hawa nga mujja mulubirizi rwani rwakitaffe Adam alayhi salatu wassalam Allah natonda nabbi wa Isa ibn Maryam nga mujja mukikyala nga tewali ki kisajja Allah natonda inze nawe nga tujja mukisajja n'ekikyala naye entonda zine sisatu entonda zine ebbiri eya Isa ibn Maryam neyange nawe tulina wetuwangalira mu lubuto fi makani yusamma arrahim ntegerekese munabana zaki zaba mama bafe munabane je tuwangalira omwana adamu abera mu nsi ndala nnyo ntegerekese ng'ebyokulya ensula ye nga mutayinza kungamba nti ha bwe nali mu lubuto lwa maama wange nonterawo kasitole nti awo maama ng'agenze n'agenda ku mukolo banaye nali ekifi kale nga bwe kyajja bwe nakola ki bwe nakirya mustahil tosobola kaakati ejjana ana dhak eri taata waffe Adam alayhi salatu wassalam ne mama waffe Hawa'u Allah subhanahu wa ta'ala adil mwenkanya nabo yali ayina okubateerawo olubuto ntegerekese kaakati ejjana eri Adam ne Hawa'u alayhimu ssalam kyekiringa gwe nange ne Isa ibn Maryam muntonda ya Allah subhanahu wa ta'ala kakati ne ba Adam ne Adam ne Hawa'u nabo bali nokubeerako muki mu transit yeyo nga nawe bwobeerayo nti oveeri waggulu Allah naleeta omwoyo gwo naguteeka mu lubuto lwa maama wo then novaayo nojja ku nsi ntegerekese kati n'omwoyo gwa Adam alayhi salatu wassalam gwaliyo ne Hawa Allah subhanahu wa ta'ala naguteeka mukyetuyinza okuyita olubuto lwabwe neba then nebakola ki
ne bajja ku nsi oba ntegerekese kakati jana eri Adam ne Hawa'u kyalinga gwe wowangaalira mu lubuto lwani lwa maama wo mukkirize awo wennyini we tuba tusimbula tutunule ku jana kubanga nakyo kitonde mu bitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala kitonde mu bitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala inna lillahi subhanahu wa ta'ala thalatha jinan okusinzira ku levo yange n'okunoonyereza okutono kwe nakoze nasanze ng'ejjana erimu oba ya mitendere meka esatu jannatun fi dunya ejjana wano ku nsi nga ya ku nsi ntegerekese oba ntegerekeka tutambula fenna njagala nnyo tutambule fenna ejjana jannatun fi dunya wa jannatun fi lbarzakh wa jannatun fi lakhira ate nga zonna ziriko dalail shari zonna zirina obujulizi obwaki obwenkukunala mu sharia mu ahadith mu Quran mu bigambo byabamanyi ntegerekese kakati tutandike naki jannatu dunya kuba kwe tuli eya wano tugenda kugiraba abamanyi bajogirako ebigambo bingi jannatu dunya abamu ne bakivuga nga bakiza ku definition ya lughatan abamu ne bagamba nti kikola ki kisukkawo يقول شيخنا ابن تيمية رحمه الله ابن تيمية كاستبا مبوزا كجنا يوكنسي يا جامنتي جنتي في صدري جنا يانغيري مچي مچفوبا چانغي مچونغا چيچاتي جيزا انتي الجنة First of all, we have to appreciate nti ejjana teriyo kululunkana. Ntegerekese. Ejjana eri esembayo. Ntegerekese. Ejjana eri terimu ki? Kululunkana. Terimu mbera yonna. Kati attama'nina obutebenkevu omwana adamu bwafuna. Ntegerekese. Mu mutima gwe obutebenkevu omwana adamu bwafuna mu mutima gwe n'agamba nti teri kigenda kuntuukako okuleka ekyo Allah kyeyakola ki kyeyakkiriza mbeere riziki yange engobanga okufa bwe kukola ki bwe kungoba sigenda kubaako gwe nzikakkanya lwakwagala nze nkole ki mpitewo ntegerekese sigenda kusangula muntu yenna lwakubanga nze njagala ndabike tayib kati hatha tama'nin obutebenkevu obwo omwana adamu bwafuna janna ntegerekese الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب
أكجكرا الله سبحانه وتعالى الذين آمنوا أبا بكر إزا الله سبحانه وتعالى وتطمئن قلوبهم بذكر الله نبفنا ستبوي سوكا كجانيري إسيم بايو تيتيجيز أنتوانو أكوين جرجانا it is a process just like traveling is a process bobo genda ala sabil mithal sawazino bobo oine chirowoze chokugende bweru nyona dala munse ziki e wala nensi yo ogenda kuitaga passport yeah? Ndoza kati abatambula mubalaba paim abatambuzi tukola abatambula tubalaba ogenda kuitaga passport nenga passport yokka tekumala ntegerekese erabo ogende ntebe kukisawe ne bamaloka kasanti eno passport ntufu munsi yonna gyevuddemu ekiddako ki visa ntegerekese oyina visa kitegeeza gyolaga eri bakusuubira right visa kitegeeza nti gyolaga eri bakusuubira nti viza nkola ki njirina kakati ogenda tambula otya ku listi ya tiketi kooli okozeseza nnyonyi ki nti ndi ku Ethiopia nti ndi ku Qatar then nga bagenda wali nga bateeka mu tiketi namba ng'ogenda mu meeting lobby ng'okola ki ng'oli nyanyonyi ng'ogenda destination yo eryari naye olugendo oluyingiramu oluva ekiseera wofunira ki emia ekuteeka ku passport ne nga bwe tutambudde kakati hala tama'anin fi qalbik jannatu dunya ntegerekese kubanga ogenda kutambula ng'oli street مفهوم وقد يرى احدكم غير ما اراه نومكم اسبولو كولابا اكيرا تشيسكولا شي تشيسيرابا نايينغا مكاريسا تشكانغا كاتونو ناجينزو كولابانغا الطمأنينة في القلب التي يجدها مؤمن في الدنيا جنته era nekibeera nga ki ayyadibwa ekigambo kya Sheikh Ibn Taymiyyah bwe bamubuuza an jannatu dunya nagamba nti jannati fi sadri ejjana yange eri mu kifuba kyange kakati awo bwe tugambira nti innaha tariq lyekkubo bidayatuhu attama'anina في القلب وانجي دي كوبو كينو تشي تغندو كتونولاكو ليرو تشيتانديكا طمأنينة في القلب نيتشيكوما مقلب الله سبحانه وتعالى وجوه يومئذ ناظرة الى ربها ناظرة انت كركسي هذا جنة الدنيا تكريزي انت الطمأنينة في القلب يكون بذكر الله يكون بذكر الله سبحانه وتعالى ألا بذكر الله ألا بذكر الله نعم شيخ الحمد لله بارك الله فيك مايه نزدك الزا حديث يا سلمى نعم حديث يا سلمى وانت الجنة يوم جاءوا بريدة أصبروا كميرا جاءت فنقوا بسيكم
نبي محدث يا سلمى ابن عبيدة ابن عبيدة نعم نبي يقول حديث قال أنت من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يوم فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها من جناب تريا بنكم إلى خوف جنايا الله سبحانه وتعالى تريا بنكم إلى خوف نعم كتي تقاس ليش وبداخله وقوسي ما نجيبه كوزي نعم عليه الصلاة والسلام معافا في جسده أفعل قرابة أمود بمم بأقوات جمعتيا أمودي ملام عند وقوف يومي أنا جوب لي أجور نقوم وشكورتي وشدين فكأن فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها ومن طول أبيها الله سبحانه وتعالى وقول الدوينسي nabuli kirungi kyonna ekigirimu ekikagasa tukubira mubeereeyo tamanima oba ogirina oba oyina tamanina seeta jagaza kukinyonyola era ntobaye tulina kuwiralikire oba olilingali mujano kyaoti mbakubiriza nnyo okusaba edduwa nabbi sallallahu alaihi wasallam gye yatugamba nti allahumma inni a'udhubika min jari su nze njesibako nnyo kuba nagisanga nga etambulirako tama'ninatu lqalb allahumma inni a'udhubika min jari su'i ai allah nkusaba ontaase omulirwano mubi si gyobeera yokka gyokolera b'otambula nabo jari su oba mu takisi oba wa kubanga buli omubi kuba buli lwosembererwa omubi it is either ogenda kuba mubi oba ogenda kukosebwa obubi bwe ntegerekese birds of the same feather flock together allahumma inni a'udhubika min jari su'i ay allah nkusaba ontaase omulirwano omubi wa min azwaji yushayibni qabla almashib ay allah nkusaba ontaase kubeeno gyentambulira kati gyentambulira omaze okuntaasa
ababi kitegeza ngenda kutambulanga ndi wachitiba ngenda tambulanga ndi muntu naine bwe nkoma we waka wa min azwaji shayibni qabla al mashib ontase abachala ayinzo kunkadia nganchali muto e kuba muri roko mawo obuzibunga buze abasajja mugamba nti oyesimi ayitirawe uwaddayo ajananywa kachaya ola nayenga chataasa gakanzireyo nga bebase atenkere nnyo nga bachali mutulo ntegerekese ah taina mirembe waka literally wa min azwaji shayibni qabla al mashib wa min awladi yakunu alayya rabb allo ntase na abana atenga nzage ndo kufuka omuddu wabwe ntegerekese abana ngagogenda kufuka muddu wabana bo otya amwana asobola kukola ekigambo ntegerekese obulamu bwo bwonna ne bufa ate n'otandika kukola nnyo kuzzaawo bye wali wakola wakola ekyokulabirako omwana asobola okukola ekikolwa ekitakolwa kati tugeze ebitambula saba Allah tutaasirira abaana naffe ffennyini atutaase naye butabe bagamba nti omwana wa Sheikh Hudhaifa mushiazi kitegeeza you have to labor much and more okukomyawo erinnya ate nga liyinza obutakolaki kitegeeza ofuuse muddu olw'ekikolwa kyani ky'omwana ugenda nga weewozaako n'ebi bifaanana wa min waladi yakunu alayya rabba allah ntaase abaana bengenda okufuukira abaddu n'obeera nga gwe buli kyokola kyonna abaana bakisabotaajinga ntegerekese n'ebyokulabirako bingi wa min khalili makinin ayi allah nkusaba ontaase oba omukwano eyeefuula ntegerekese na wolovu ayi allah nkusaba ontaase oba omukwano na wolovu irra'a minni hasana bwandabamu ekirungi dafanaha talina nsonga lwaki akyongerayo okusinga wakirabidde aziika kiziike ntegerekese wa irra'a shay'a ate bwandabamu obukendeevu bwonna adha'aha afuba nnyo okulaba nga butuuka nejje butalina kutuuka ntegerekese mumulabiraawo olowooza neekanzo eriyokka ntegerekese kakati irra'a minni ntegerekese kati irra'a minni hasana dafanaha wa irra'a sayi'a adha'aha edwa njibakuutira efuuke kitundu kummwe kubanga ebyo byonna assuhba omukwano yegwe abaganda baali bageze eno ne bagamba seetaaga gwe kumbuulira gwani wabula mbuulira gwoyita naye empisa zo nja kuba nzimanyi tegerekese omwana bagamba nti omufu aliisa omulamu ki emmere ezo naffe hadisi zaffe omufu gavuddeyo kaakati singa banne bwe yawangaala nabo nga bamulabamu ebirungi ne babizibira osanga omufu yaligenze nebiki n'ebibye naye yayina emikwano emirungi nti bamulabamu emirungi ne babyongerayo bikoleki bisemberera abantu bisaasaanira abantu
kakati tugambye nti ala bidhikrillahi tatma'innul qulub fa'lam annahu qulu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wa alzamahum kalimatat taqwa quluha qulu la ilaha illallah tuflihu rwachi ntandise wentyo kubanga la ilaha illallah miftahu jannatud dunya kubanga ala bi dhikrillahi وجنّة الآخرة يقول عليه الصلاة والسلام من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة وإن زنى إيوة وإن سرق إيوة دقيقة نبغى باخذ يجي نيجا لا إله إلا الله مخلصا لا جوجر لا ككسا نتي الله سبحانه وتعالى اليوم مبومو تاينا تشمو يغتاكو ودوكو مو يفاننيريزا دخل الجنة أجينا كو ينجري الجنة نتكري كسي إري يوم القيامة كو جانير يسين بايو نجيزا كو كبا لا إله إلا الله in its practical beat of the three stages زيتو غامبي زي الجنة جنة الدنيا وجنة البرزخ وجنة الآخرة لا إله إلا الله مفتاح الجنة كاكاتيري يوم القيامة ومانا داما جينا كجما سوغا الله سبحانه وتعالى بمباري بمكوليسي بمباري نينغا ضرب هذا شتم هذا أكل مال هذا Biyonna, ebinu njimi bakolechi? Babituale, ntegele kese. Yeye nyini, yeye kakase koku ingira umuriro. Nga final verdict tenaja, nga Allah tana wakula gira, bamalaika. Yeye nyini abagambe bana imukolechi? Muntuale. Muntu ali atambuleke kisera kyana atambula ko ngalina kunjegere atukeri Allah subhanahu wa ta'ala bagame ntia a oyo mukolechi asoka imirire agame ntia Allah ebyange byaweddedda nejenda gankola chi ndaba yumanyiyo yiri حديث غويري الله سبحانه وتعالى أجابنتي عندنا بطاقة عندنا إن لك عندنا بطاقة مزمدلك غوي خليفة شيوني إوفو ينايو كاد أي دي مكتوب عليه لا إله إلا الله نينجي شواندي كنوكو كاد ييو تيغامبو لا إله إلا الله محمد رسول الله كوانغو بونغو وانا دام نكادي جوماني ندaga مونتويو نغو مزو كولابا نمينزاني ويميري دي ومانا دام جاكوبوزا الله سبحانه وتعالى أما قام انت وما يغني هذه البطاقة أمام هذه السجلات Allah aidiye neinza kunyamba chi ku migugu jirije nakunganya muri mune gitali jange nayo robukendevu bwange kunsi jifuse jange Allah subhanahu wa ta'ala alagire kadiye no bagiteke kusaidiye birunji nebibi byengaje biri Allah takindeze zakate tayongeddwako fayarfa'ul bitaq بطاقة قلتي إشينجي ولا يثقل مع اسم الله شيء لأن يا الله سبحانه وتعالى تريتش دي سينجا الله لا إله محمد
لا إله لا إله إلا الله وما نادى مونو تبيرت سمروزوتي إتي إنجرشي إجانا وبعدين تيجي ركيسة هذا هو لا إله إلا الله إيه لا إله إلا الله in the practical bit of jana three categories zetukoze chi zetulabye tulina eyo makati era tetunaji tubuka ku mkomwai tubade tucha gazira ku jannatu dunya hiya tamaaninatu alqalb نتوليتالا إلها إلا الله وراء آية جتوالي سينتي ألا بذكر الله تطمئن القلوب الله ينيني نايون جراكو ورين أقام أنت فاعلم أنه لا إله إلا الله أنت قلت لك سيخ نعم شيخ الجنين يوكوان سيخ مبجانبو إلا جانبو Some of the mumbera yonde wali utemeke tovuma tata wa munno ne bavuma kitawo so ensomesa ya nabi sallallahu alayhi wa sallam alayhi salatu wa salam yeri wa khaliqin nas bi khulqin hasan kubanga buliroisa abantu bulungi ofuna ki atma'anina buliro tambulo bulungi ne allah subhanahu wa ta'ala تجد الطمأنينة في القلب hence you live a life you live a peaceful life ndegere kese obulamu obutalimu anyamu labye eh banaye obulamu enseno Allah subhanahu wa ta'ala buyali agamba ba Quraysh munsinze nga kiddayo ku hadithi gye watu wadde ssebo man asbaha aminan fi silmi mu'afan fi jasadi indahu qutu yawmin fa kaannama hizat lahu dunya ya zafiraha Allah subhanahu wa ta'ala yabagamba musinze rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju wa amanahum من خوف نابجرا وكتيا مونسينز كوريتشو نتكلم كيسه مونسينز كوراشي كوريتشو كوانغا نباوي تشو كوريا مُصيرا يوما كوراشي آه نتكلم كيسه إيه teka edimbe janna kubange ereri mujana ensonga lwacho zuku kechire ensonga lwacho okola chi ensonga lwacho okola chi kufuna dembe kufuna chi unonya dembe kati ne wane lya wano weriri likole okusinzira nga byakozeshi beba kugambye mu makubo amatufu kakati hadha huwa aljannati dunya seka umsajja inzo kubira anga tarina tabu na ye nga wangu ito urudi problem ye njaka lukuda kuduwa ye Your problem is.
ربنا عادل ملزم في الله موينكانيا mubintu mugenda mutunulire ibadat ntegerekese Allah ze yasika naganti ajruhu ala Allah tuna za tumanyo inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab embereri wonte janayo bajitataganyiza تكرهسه اعتن وسنيوا فاجره على الله تكرهسه انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب الصوم لي وانا اجزي به تريا غنا كوغا مانتي امبيريدي ويت اوروبو كروواشي olw'obukulu bw'ensonga ezo payim olw'obukulu lw'ensonga ezo kakati ekigambo kya Sheikh Ali kisobola okuddibwamu ebintu bingi naye nsuubira nti that is the end what that is the end result nti bukkiriza n'ogumiikiriza ate kuyiseemu kubanga otaddeku akawunti anti kyenkugambye nti kijjira mu bintu bingi ansi esobola okujjira mu bintu bingi kubanga era mu busiraamu bwe tusoma mulimu kisaasi ntegerekese faman i'tada alaikum فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم نتشوم بوسلام تقول شيء مو هيشيري لا كاستو سنيوا نو لونغو سا لين دا تشيني نيواني يا الله سبحانه يا شيخ على ذكر الله تطمئن القلوب دبانغا طيب كاتي كان زيجي وانو انسونغا راتي نعم انتي يه اند ريزلت تدهو كاتونو مسيرا وان نبي محمد صلى الله عليه وسلم تيشي ماني بلونجي نيو انتي صلى الله عليه وسلم يهينو مچاري يمتيكا كيم بيرا nga bw'afuluma asanga amuteereddewo obukyafu asanga amuteereddewo ki ali mu jjanaayo akola ki agitataaganya naye sallallahu alaihi wasallam yakola ki yagumiikiriza alaihi salatu wassalam aha naagumiikiriza naakola n'ekisinga obunene nti bwe yafuna amawulire g'okulwala kw'omukyala ate n'alaba ng'embeera ekyuseemu alaihi salatu wassalaamu yeesitula n'agenda amulambuleho nti igwe gwe nkoze bino byonna ebinene naga munaye ndabye embeera ekoze eki ekyuseemu ate bwe nabuulirizaako ne baŋŋamba nti lukugoya nenzija ndese ku matagano n'entende zino oddemu okumaanyi tukoleki tutambule omukyala n'amugamba ye gwe nkakasa tayinza kuba gwe okuleka ng'oli nabbi ntegerekese nga bwe bamuwasafa alaihi salatu wassalaamu fittawurati nti akola bulungi eri abo abamukoze eki abamukoze obubi
kakati omuntu ye nagumingiriza yadde answer zisobola kuyitirira naye end result buli lwogumingiriza nokkiriza kubanga eno faniya ejjaneno gye tusomako eyo ku duniya faniya ekola ki egwawo naye ate waliwo eri kaliba labinatu min dhahabi hulabinatu min fidda ntegerekese naam sheikh alhamdulillah surat al-furqan teka ko kurizu dawa cha sheikh Kwa maanini ni kuzeshi Kwa jikumala kukwa kumazeko kwa maanini Kwa jitatabe njiza Chota ambula na cho Yedhikirullah Seka chatu wa mbe Chotu chatu ambula na cho Mubila yukulumwa Yedhikirullah Takullaha haitho Makun Haitho makun Yedhikirullah Mungu wa teku kuwanga إلا إنهم لا يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. أتشدق الله يقول وجعلنا بعضكم لبعض فتنة. فتنة أتصبرون. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة. أتصبرون. هم وأبو يبكر وسولك وملون. نيمون نبكيك بعضكم لبعض فتنة. جابان فوا وجولي تكمل. Bebali seka baya kugambi, haizo kubanga mchala huu, haizo kubiranga mwana huu, haizo kubiranga kuotambula na hii, haizo kubiranga mumberanga seka uye jitunye nyote. Mungu wa soro kwa tuwa, ate tubalabie ku. Tubalabie kabana, inama amwalu ku, maulatu ku. Fitna. Inna min azwajiku maulatiku, aduwa. Echo Mungu akuletende chi fitna na hichi cha yagala singa fitna eneleze atseka cha kugambi atasbirun osorofuna chiri inama yuwaffa sabiruna ajrahu tegele kesebulunti katienu wajaalna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun binu jibaba koze Mumchara kuyateka kuseka kuwatu nyonyonde kuyateka anga kumchafu mkukuli anga sosala Alayhi salatu wa sallam Ni mkuru wala Na binasa wa binamu kwa lichi Amulambu lihimu atasubihun Na hii chisingo kubiri echamani Ya Allah uyalia maliza ayi na yaganti wakana rabuka basira Basira Mungu wakulashi Mungu wakulashi Atumani jibariwa Baku mbanja wato maanina yo Naye nawa kulaba. Soburendo jokoze. Reaction yo. Soburendo jokoze. Nayo Mungu ajikola ki? Ajiraba. Nayo Mungu ajiraba era kutunulide togenda gendera ku ono gendera ku soburu togendera ku eri aya seka jaga. Aya seka yo tuwonenga. Ngobo kulendo. فمن اعتدى عليكم فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم وابا وسيزا ظلما ناو سغلو كولا تبقل زي ها؟ سغلو كمالي بانجو ايه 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 ولا من عفا ايه فأصلح فأجره على الله
kale chekubade tugendereramu nti omuntu asobola okujja naga nti sekawa yabandasomesa yagambibama nina naye nze bwe bagimumalako nga sinze enjembo zeki nga sinze enjemba zeeko because ebyo birabise ng'abantu babikola bannaabwe so tuddayo nga tukugamba nti mungu ebyo byonna yabitunuulira n'akugamba nti قدس الله سره العزيز mungu akutunulira naga nti akamusajja bamulyazaamanyi la yuhibu llahu jaha bisuui min alqawli illa man zulima kakati ne wano abantu bano betutambula nabo bakyala baffe abaana baffe mikwano gyaffe tulina steps zetuteekeka okutambuliramu mu mbeera y'okukuuma kwamaanyina yaffe yensomesa yanabi muhammad salllah alaihi wasallama naye bwekiba kigaanye wekiba kikoze ki wekiba kigaanye nga kirimu obulyazaamaanyi the steps sheikhe muhammad yono zatuwadde agati mungu yakutta osobola okukola osobola okuzaayo osobola okuzaayo faman itada kubanga al-i'tida kwekubeera nga bidayatan bakkozeeko obulyazaamaanyi i'tida bakkozeeko buki lyazabaifatadu alaihi bimithiri matada alaihi mumbeere efananako bwete naye alidaweri era nayo mithiri kati fatadu alaihi bimithiri matada alaihi obutamulumbirawo ba akoseza bwetutunulira kiswa yani ya Musa ne Hudu amala okubuuza Hudu Suleiman aya yagala kumva muntu Hudu nga Musa Suleiman amaze okubuuza eri Hudu aliwa famakatha ghayra baid yawulira mukama waayo ngaakolaki nga yemulugula nagamba mukama wange watuuse nkolera gyakoledde enamuluba kati bigenda mubeera muli famakatha ghayra baid nakwatiriramu mukamulinde amale okuwola koleki nzije mukujja ate mukamawe eyali agamye bwanajja la uadibannahu ebyo byonnangenda kukolakiuadibannahu awalatiyanni bisulutani mubin ebyonanga Suleimani amaze okuwira ngenda kukolaki ngenda kukolaki ngenda kukolaki nga Hudu amaze okukolaki
Oksikas kamu Butu hudin jemma soga ga Sulaiman Nemu gamba Badde jem badde Akhattu Akhattu Mula mula kita mau hudu hudin jemma jesan Akhattu Ihata Ijkabu ihata Mulimu warabu Kitu kisa Okunganiza Kitu chonamu Monsona sona Gagal lagi, ahaut aku tu di sini. You ahaut tu. Lima. Lima lah. Musa nak susu. Kamu di sini. Jadi kita ni ada pukul lesa, ada college. Nasib kita ada college. Nabi sebeli. Nada kamu. Kaji mulai begini dua puni. Zikir ni ni yes college. Tadi buat tadi kau. Masya Allah, Masya Allah. Mungu atugambye tomani neno bwebula abataba dose kaya tuwadde duwen enkuru ya tuteke duwo kusoma okwe okulaba nga tomani na tubira nayo naye bwebe buzi kubanga biri tubirabye nti bwobo bigina tomani ne bwobo girina ejana yensobo kolachi obo girina naye bwebe buzi atenga bino seka byatugambye okusabira bya bigirese banaye tutambula tutia Tuba jukiza nti Mungu ya tugamba. Nti ye ya fula abantu. Unaabi ebitu yetu orode. Ebisi inga urusi. Jetuli. Nga fitina. Tena. Na yenga. Ahatugezesa. Atasubiruuni. Atasubiruuni. Echinene wechukutu ukakunga. Walu wachukutu sezako. Osobolo guminkiriza. Kubanga. Tolooza nti talaba. Wakana rabbuka. Basira kama Allah ndoza basira seko ya sobolo tunnyonyola te basira koze se chigambo basira chichimu Mungu amanyi amaso bisige ga Mungu byonna byonna byenkola seka luwali nono nga tutambula ne mulimbirira ne zija wono ne twesesa sesa ne zire ne muogerera Mungu akola chi Mungu alaba kati tasobola kuleka seka Muhammad Diono nganze nkoze eki nganze mfuse nsonga seka Muhammad Mungu asobola muleka nalumwa alabe seka Muhammad Diono chichi chaitamu akoza atia naye kwete wera bilanti nawe Mungu yakulabye nga gwolese eki gwolete domu sajjono kuita mbizibu byakoze eki byaitamu era bwana aba asumululono nga mutaa wa musasule bibye Nawe equally ajja kuwa osigalengo osobola okufuna olwetololera mu janeyo so olwokuba nti si nyangu erimu kkono okuba tutoma ani neno zoka jasomesa ja kutaataganyizibwamuko tulabe osobola okugisigaza oba nga tumaliriza ensonga eyo khudha minni qaida nu'ibu zamanuna والعيب فينا
وما لزماننا عيب سوانا. لا اله الا الله. شقد نعيب زماننا والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا. كبانجي سوى جاجا في جباوة غارية ريو سوى نعيب زماننا والعيب فينا تجزا كنيو وكنينيا ومولين بغتوريم تجري كسا نعم انتي نعم اتوب مغو بولي مشي مفي وما لزماننا عيب سوانا atenga ekiseera kyaffe tekirina awo kamogo okuleka ffe abalimu ntegerekese kubanga ffe ffe abakozi ensonga zonna aha ngwasse munno naye nga singa tewaali musse tewaali badde mu kkomera kitegeeza alaibu fiik ant siwana ntegere kese nuibu zamanina ulaibu fina kakati embera bwebera bwetyo bakadde bange abakatuuka twavudde gye twavudde netugamba nti katutunuulire ku jjana olunaku olwaleero kubanga abantu tugenda kusiiba nga tunoonya jjana naye nsuubira nti for preparations omuntu bw'aba amanyi kyagendamu newagaa nti kati gy'olaga nsi ya winter otegeera nti nja kwetaaga jacket ntegerekese nja kwetaaga socks nja kwetaaga n'ebirala gy'olaga omusana mungi era abamu babagamba nti naye haaje ejaketi ekumenyera ki omusana nga gwaka ntegerekese naate waliwo wogenda mumamura ne bagamba nti cyeka ejaketi tokolaki togireka at least wira bire passport naye jaketi tokolaki togireka kakati mumbeera eyo netugamba nti ejjana erimu emitendere esatu bwembanga kyekigambo ekituufu kyenkozesezza waliwo ejjana ey'oku nsi netugitunuulira netulaba n'ekigambo kya sheikh Ibn Taymiyyah bwe bamubuuza ku jjana ey'oku nsi n'agamba nti jannati fi sadri ejjana yange eri muki mu kifuba kyange netugenda ku aya ya allah egamba nti ala bidhikiri llahi tatmainu lqulub fa'lam annahu la ilaha illa llah la ilaha illa llah nga bwe tuzze paka bwe mutusanze nga tugenda kumutendera ogwokubiri tukakase oba twebuuza nti kituufu ddala waliyo ejjana mu barzakhi ntegerekese waliyo ejjana mu barzakh netwesiŋŋana ng'obujulizi bungi nnyo alaihi salatu wassalam mu hadithi entuufu agamba nti malayika ejja malayika bbiri zikola ki zijja ne zibuuza omwana adamu ebibuuzo naye bwe bamala okumubuuza ebibuuzo ntegerekese ng'abiyise allahu subhanahu wata'ala amusaasidde allahu subhanahu wata'ala agamba atya mumwalire muki mumwalire olwalira lwejjana ntegerekese n'amuleetera omusajja ng'alabika bulungi munisa liyatmain qalbuhu eyo gyali omusajja oyo n'amugamba ono ayeewuunya nnyo ntegerekese yeewuunya nnyo ng'alaba ekitonde ekizze kirabika bulungi kinyirira
kitunula bulungi nebye kize nakyo biki birungi namugamba nti waye ategwani namugamba nti nze mirimu jo emirungi ngenda kubeera wano naawe tunyumyemu tweyagale paka ekiseera kyempeera yennene wekinakola ki wekinatuuka fayajidu ttamaanina fi qalbihi era ekiddako olw'okubanga ebyoku nsi yabiraba ne yeeyagala newamukosa newakola ki newamukosa n'ebyawana abirabyeko noono omusajja ze alabika bulungi kakati ngatandi omusajja aba mukyala seeka kubanga mal masulu an hada ntegerekese olw'okuba nti embeera zino azirabye katusooka tutereeza ekintu ekyo ekintu ekyo tutegeeza mu ntegeera yange omuntu oyo Allah amuleetera omuntu ali mu kifaananyi ekisembayo obulungi Allah yamanya akaseera kugwana aleetera ono kuba anti wulira lwaki njogera bwe nti waliwo abasajja balina ebbuba lyawe ng'ewaliyo abakyala abalina ebbuba kati waliwo obujja bwawe kati bwabeera nga mukyala yafudde n'omugamba nti muddako omwo omukyala wo yafudde bwaba yakola emirimu emirungi Allah agenda mumuleetera omuki olaba oleesa obuzibu nange mba nfudde ngeno mugenda mumuwasa ulira olaba obuzibu obuze olinaka mukyala wange bagenda mumuleetera bigenda kukoma wano katukitwale nti oli Allah amuleetera omuntu ali mu kifaananyi ekiki ekirungi kuba ekigendererwa ky'omuntu oyo kutebenkeza kutebenkeza omuntu oyo alina kyayisaawo Naam Sheikh. Kakati nyonga kola tali kya Sheikh Mukusu kya. Ti omuntu yenda ku siku no kya yaga. Era mungu kya gena mu kola ti. Sheikh isema sa. Sheikh indaka baitu. Kuwa ta yaga nyokula ikamu tukana ni mchirungu. Yenda nyo menga yamba da kwa kusweta kalimu ikubo. Mungu yako kwa maitu mungu ngali mchifanya. Alimu kasweta. Waliwo omuku bakibalu tabiin baita thabitu lbanani yali abeera banani albunani naye bali babiri waliwo sahaba walundi tabiin mukitabo kiri ekya awali lukukuluomuthabitu munani bamwogeramu basahaba yemusajja nga asaala agamba allah we bwobanga wakiriza omuntu yenna okusaala nzikiriza nsaalire mukaguli yalitabira sheekeyoyo yalitabira omusajja oyo yemukulamu obwenguwanga we yali yagalanga nnyo okuzaala kakati abanga kyekimu era bagamba nti ebimu ku bimwogerwako abamukuba abayizi be era bamulootanga era ng'akola ki ngali muntaana asaala kakati mbadde ngatta ku kino nti omuntu yenna embeera gy'awangaaliramu mungu gyejja okumuteka
bwabanga yali mulongo awandi mumatimu kikakazali yali sahaba yali tabi yali sahaba thabit al-bunani bodamu kutubu tawaji ba muwathaka yani wagamba thika أريش تشتري بالصحابة صابوا لنا قول العدول يعني تقولي كشجع نقول لنا ما تقدر زاي هو ثقة حتى من رجال الصحيحين يعني موان سيدنا ثابت بن عمر عليه رحمة الله رحمة الله نعم كم بعد ما تزاي كم بعد نديكو وتجين دد مسونجيو نجوم سجونو olw'okuba amaze okulaba ejjana y'oku nsi alabyeko ne ku bino n'ebibuuzo abiyise kakati nduwa yiddako agamba atya rabbi aqimissaa njagala big fish tegerekese agamba nti rabbi aqimissaa fahaza yakunu jannatuhu ntegerekese era tuchimanyi bulungi nyo nti nabbi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yatugama nti alqabru rawdatu min riyadati jannah au sewo twakukirize bintu byo nabbi vunule naye القبر روضة من رياض الجنة انتانه يجولبا omuntu jayingiramu it is either a city mu bibuga byo mujana ntegerekese mulirongamba nti Kampala kibuga cha Uganda ate toyina bojja Kampala muchi Uganda mu Uganda ntegerekese buliro ngamba nti Kampala kibuga kya Uganda kitegeeza Kampala eringira muki kakati hadithi ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atugambye nti alqabru rawdatun min riyadhi aljanna kibuga mubibuga byaki byomujjana kitegeeza esobola okubeera jana eri mungu gwakoze ki gwagiwadde oba ntegerekese twalabye jana esooka kati tugenze ku muko ogwokuki ogwokubiri ne tugamba nti جنة البرزخ لايف هير افتر ngo mwana damu ayingide muchi muntana entane ne tulaba nti sobola okubeera nga kinnya mu binnya by'omuliro and the reverse is true esobola okubeera nga kibuga yensonga lwaki mu hadithi eri gye tusoose agamba nti fayuftah lahu madda basarihi nagulibwawo okutuuka amaaso ge gyegakolaki gyegakoma okulaba nekiyimirizaawo eno hadithi endala nti rawdatun min riyadhi aljanna ntegerekese kitegeeza nti eyo jana rawhun wa raihanu wa jannatu na'im في البرزخ في البرزخ ولو امشالا مولو يفا نعم شيخ مولو يفا زمن الامام ابن سيرين نجي وامام نعم قالت مولو وانغ يقول شيء يفا مولو وانغ يفا نعم نسبكم قول شيء نسبكم لبكو كتي امام نعم وبي يسمو nagenda namuwakaladi namuwakaladi eh dr sheikh akaladi wekaliako
kati mchala المهم صحيح صحيح باي ذا واي seka abantu bategere ebimu kubigendererwa ebyaffe mu kutula nga abawalimu abantu bategere nti waliwo ebintu bingi ebyakwekebwa waliwo irimu abantu gye bafulira ddala nti teriwo era waliwo irimu abantu gye bafulira ddala nti omuntu tasaanye na kujyesembereza olw'ebyo olw'obukendeevu mu kugitegeera olw'obukendeevu mukola ki mu kugitegeera wano nayagala nnyo okugaziwawo ebiseera ebisinga nga ndi n'abantu nabbi Sulaiman nabbi Sulaiman munzigyeyo ku baruzakhi naye kino nakyo kakiyitewo era ndowooza seeka ojja kutuyamba otusaasire okigyemu briefly kuba nabbi Sulaiman ye yali kabaka ate yali mubaka wa Mungu yasaba Allah namugamba nti habli mulkan la yambaghi li ahadin min ba'di oluvanyuma walaqad fatanna Sulaiman wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab bwe yamala naasaba edduwa eyo nti Mungu nkusaba mpa obwakabaka obufuzi bw'otagenda kuddayo kuwa muki muntu yenna Mungu n'amuwa obufuzi nga bwe yabusaba naye mu bimu ku bye yamuwa embeera y'empewo warriha guduwuha era tajiri biamirihi ruhaan haithu asaab ekyo kimu ku bye yamuwa empewo kugiragira Mungu yamuwa mubimu ku bye yamuwa Mungu ebimu yawulidde yamuwa entambula y'empewo yamuwa entambula y'empewo bw'amala okumuwa entambula y'empewo n'amuwa n'okufuga ebitonde byonna n'amuwa okufuga ebitonde ki byonna naye mubimu ku bitonde sekono bwe yabadde ayogera mu kusoma kwaffe era okuwalanira alhamdulillah yayogedde ku hudhudu Sulaimani yali ayogera nayo efulungu Sulaimani yayogera nalyo mujjukira bulungi namula waqalat namlatun ya ayuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun ebyo byonna Mungu yabimuwa n'ebimu ku bye yamuwa abantu bye bataagala nnyo okutegeera gemba jinni yagafuga yagakola ki yagafuga seeka mu mbeera yonna nga bwe mugimanyi naye byenjagala mutegeere fe okugafugagwa tujjaoko nzijja seeka nzijja ninakyenjagala okutuukako era mukitegeere bulungi sagala munfune bubi amajinni Mungu yagatonda nga tannatutonda seeka yakisomesezza muntandikwa yagaa nti nga Allah tannatonda bantu Mungu yatonda amaji Mungu yatonda amajinni malayika n'atonda amajinni nigabeerawo n'agajjawo amajinni gatusinga emyaka miyitirivu obukadde amajinni gatusinga okumanya ensi olw'ebbanga lye gawangaalidde mu nsi olw'embeera Mungu gye yagawa okutambula amaanyi Allah ge yagawa okudduka okukola ki n'erimu gatusinga ki gatusinga erimu erimu ku majinni amakambu baliyitanga Hama ibn Laqis nabbi yali atambula ne sahaba erinnya lya sahaba ndyerabidde nga waliwo omusajja omukadde ajja kutta omukadde atambula n'omuggo nabbi n'agamba sahaba n'agamba nti ka'annaha mishiyatu jinni
wanagamatu entambula eyo si ya muntu naye nga bwomutunulira muki muntu era atambula eyasobola omutegeera yali nabbi sallallahu alaihi wasallam naga nti kaannaha mishiyatu jinni entambula eyo oyagiringa eki ejinni wanagamatu nempewo enekola ki eyitaayitaene erabika nayo yasiya bwe baalituukako neritoola salaamu naga nti man anta gwani kino kyensijayo kyakulaga nti amajinni gano galina emyaka miki miwanvu era gatusinga okutegeera ensi n'ebigikola ki n'ebigiriko bwe lyamubuulira nti nze Haama ibn waliwo babiri Haama ibn Layyim ibn Hayyim ibn Hayyim ibn Laqis ibn Iblis gamba nti mali ma ara bainaka wa baina iblis illa thnain. In other words, nabbi yali atunulira silsila nasabu yaliyo okubanga jinni kati nasabu yo otam bajjajjaabo naye lyayogera bajjajja bameka okutuuka ku iblis nabbi naga nti nga ndabawo babiri bokka nerimuteerako nerimugamba nti naliwo ku mulembe gwa Adamu naliwo era nalaba omwana wa Adamu ngatta munne naliwo nalaba linyumya ne nabbi sallallahu alaihi wasallam limugamba nti naliwo nga ndaba Kabiru atani amutta munne naliwo nerijja nalimubuulira era mu kiseera ekyo nze yali akwasaganya obuyinza bw'okutataganya ebyenfuna ebiki byonna nabbi naligamba nti laanallahu lak oli mubi nnyo ani anti bebali ku nsi naliwo naga nti naliwo nendaba aslamtu maa Nuhi naliwo naye ebibibiri bye nakola awo nga nabbi limaze omugamba nti era nze yali alina obuvunaanyizibwa mu kutataaganya ebyemmere na biki nabbi naali laana nti ya rasulallah tondaana munnange aslamtu maa Nuhi nasiramuka ne Nuhi ndimusira mbeerawo okuva ku Nuhi bannabbi bonna nzize mbeera nabo waadraktu bonna naboogera era ne bakuwa salaamu bonna naboogera waadraktu wakuntu fi masijidihi waadraktu nemulaba nga asabira abantu be ne bafa fabakaitu maahu nenkaba naye waadraktu nabana namugamba nti waadraktu Isa ne Yesu namulaba namulaba byonna nga mulaba naye bwe nali agezaako omugamba nti buli nabbi nayogerako naye buli nabbi wa Allah gwe yatuma nakola ki I exchanged with them namala namugamba nti naye adraktu Isa naga nti in adrakta muhammada bwoli muhammadi bwali kusanga bwoli musangawo ablighuhu minni salaamu nagati nabbi Isa yaligamba litolere Muhammad salaamu wa namusanga namugati eyo salaamu yongoze eki eyo salaamu njikuwadde eya Isa nabbi najiddamu nabbi bwamala okugiddamu salaamu eyo omusajja nakola ki nagenda naye amawulire negajjanga amawulire nabbi yagafuna ngaakoze eki ngaafudde nabbi yayogera ekigambo naga nti Laqis ibn Hayyim ibn Iblis fi ljanna wa mujjana ibn Iblis sahih ogijjeyo bulungi nasab Haama ibn Lhayyim ibn Laqis ibn Iblis nabbi naga nti fi ljanna wa mujjana kyengezaako waliwo babiri so kyengezaako okutuukako nti mulabe obuwangaazi obwo okuva ku mulembe gwa nabbi Adamu paka ku mulembe gwa nabbi ani Adamu Muhammad alaihi salatu wassalaamu nga oyo ye waali
amanyi bi ayafala bicho kugamba nti wa mujana kati omule obuwangazo obwo ne elimu oyo gyalina okuva ku bannabbi baki kuba nabbi bonna bonna bwekiri anti sheikh yatugambye nti bebasooka bebatusooka mu nsi then Mungu n'atuleeta. So in other words, edduwa ya Sulaiman yalimu okufuga ebifaananako bwei era kyo kiddeyo tusobola okubaawo olwaleero n'eddiini nga sahaba bwekiri bwekiri. Anas ibn Malik Anas ibn Malik hadith njera njera abantu ba Mungu tubavuge mpola mpola. Anas ibn Malik no Anas ibn Malik yaliwe ejini ngali ne miaka kakaga yali yogera kone Anas yali ne miaka kakaga seka jini yali asemba yali mu kuma jini Anas sisi mu kuba sahaba basemba yokufa eh mumbere fana na kubwete so kitufu chekito yogera kisoboko kubera na ye chengeza ko kutuka ko nti ebifana na kubwe bityo Sulaiman byonna yabikolaje yabisaba era Mungu nabimuwa nabifuga nokumanya kwabyo ne ntambula yabyo na buli kimunga we bakikola. Okay, ne bwe liba dagala amajini gali gamani eddagala okwono nobononyi amajini mazibu mumbera yokuono na chankala nyono kuchanga naife Allah na tuwaktegera ngoli yaganti mulete na mulondoi ifuritu neganti ngenda kujireta ngatonna kola chi ngatonna situka olina agamba waqala alladhi indahu ilmu min alkitab nze ngenda kujire oyatuluisa mutenya oyatuluisa nenge riso terinadda tajja kubera wano kakati ebifanana ko webito Sulaiman yabikola chi Mungu yabimu wanabifuga nebitam natambula nabyo naye Allah bo yamalo okumuwa Mungu bo yamalo kola si Sheikh gina mwasibasi Allah bo yamalo okumuwa Sulaiman ebifanana ko webito yakoze se bigambo bino Allah subhanahu wa ta'ala chenja gala ba Sheikh batubulire bitegeza ki eh Allah ya gamba Sulaiman gamba zo kumuwa yamuga nti hadha ata'una fa hadha Sulaiman nkuwadde nga bw'okoze eki nga bw'osabye nkoze eki naye Sulaiman mu nkola yange temuli mbukodo mu nkola ya Mungu temuli bukodo kuba nawe bw'osabye nkoze eki nkuwadde namuga nti hadha ata'una famnun amsik nawe funabuwa basi gafuba no eh nawe funabuwa kola ki nawe funabuwa famnun shekhu wa funa rokuba nti Allah Sulaiman bwe yali amusaba yaunga Mungu mbaga changa changa la yambagi li ahadi Allah nachimuwa ngachichi sahih ngana yekukiriza ngaona ngani msomo mpe mutuki yangi na kuwadde na eto wala kobo na boya gadde famnun famnun gabira ko gaba choto kuiri mwe Mungu jamuwadde no mfuzi wa muwadde famnun jokant Sulaiman tayina ba hawashi abamu yamba ko tayina be wako be yaganti bobango yagala kino kitambule kola boti kino kitambula bwe kiti eh idan famnun gabako famnun era mungu bwe namugamba nti naye olwokuba nti wasabye bibyo olwokuba wasabye ki au amsik oba togaba boba toyagadde tokolaki togaba naye ate bighairi hisab bighairi hisab tesobola kudda ku bukodo tesobola kuba ya bukodo eh kubanga wano amsakta idha amsakta kaifa tumsiku bighairi hisab Zeni nene nawe yoku kusonge. Allah mwandi famnu. Gaba au amsik bi ghairi hisab. Oba osobola obutagaba okusinzi ya bona kirako. Kidde yo kubano Allah wa wadde iri mweno. Nga tanna bakujiga okwetegereza njiwani. Kubanga oyinza okuba kwojiwa embeera ze mbi agenda gikozesa mu bukyamuwanga shetaani no erimu okukosa
Ya fitna yogerwako yetuogereri kati mukukosa kwayo kuno Allah chamgama kifamuno gabira abatakose abalunji au amsik nebola abantu bubi bera tobawa bobo gaba eriyo mulunji gaba bighairi hisab kubanga ajja kubera mulunji ajja kuyamba ajja kukosa ajja kukosa so mungu tasobola bobola banga mulunji muwecho na mungu tachali techirimu hikma ya mungu kuteka majini munsimu nga akimanyi gagenda kukosa ntigali na nembere kosa nama abantu kutya bwe bagenda kukola ki okwewala majini okwe defending nga tekisoboka idhan hadha ata'una tasobola kati rahma yebirwa agati hadha ata'una famnun au amsik bighairi hisab oba ntegerekese bulungi basheikh tuddeyo waliwo wakutandikiddewo oba basooke bazine kyenjagala okutereza nti fe tusobola okwawukana ku nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam nti ye yasobolanga okulaba jinni nembifaanani byago wa amma kuffe abaliwo olwaleero tetusobola kulaba majinni ago mubifaanani nga allah bwegatondera ddala nebwelijja mutamathira mukifaananyi kirala aye eri innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haithu la tarawunahu bweriba lijja baina sheitaani naba ali mukikula kyayo yani amajinni babalaba ate nga mwetemukola ki temubalaba ekitegeeza quran kitegeeza nti okugalabakoffe mutamathira nagajidde mukifaananyi kyakwefaananyiriza era abalina bakuddamu yani mumbeere kati kisawe kya irimu akutukwamize tasobola kulirabanga bwe lyakula naye aliraba mutamathira lijira mukifaananyi ekyomuntu bwenejira mukifaananyi ekyomusota oba bwekityo era seeka bw'omala okwetegereza ebyo noddayo mu surati aljinn noddayo mu surati aljinni surati aljinni eri fatih mu nsonga zonna ekulaga amajinni ekino waliwo embeera egamba nti amajinni ago galimba nnyo wahatha sahih ekyo kituufu amajinni galimba ngeera abantu webalimba naye amajinni gamala okugamba nabi saa sallam ati allah nakakasa mu quran wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika almuslimuna wa minna alqasitun okiraba so ebintu ebifaananako bwe bityo nga gamba jinni bwe gaali gasira mukagayogera ekigamba nti twewuunya gagamba nti geewuunya wa anna dhananna an lan taqula al insu wal jinnu ala allahi kadhiba kati ebintu ebifaananako bwe bityo byetaaga okwetegereza so kyenatandise nakyo sheikh ali kyabadde agamba kiri nti waliwo irimu abantu nga bagikola ki bagyesamba era ne bagifulira ddala kuba nti mbi nga n'obujulizi bwabwe aya ya sulaimaani aya ya wattabau bwe bujulizi obusinga okuba obunene bwe bujulizi obusinga okuba obunene okugamba nti innama nahnu fitnatun fala takfur nti ffe tuli fitina naye tokola ki tova ku mulamwa fala takfur tova ku mulamwa seeka kyagaya nti bwoba ogigaba manyaani gwogiwa naani gwotakola ki gwotawa kubanga oyinza okuwa allazi yakfuru bililmu ng'agenda kugikozesa mu mbeera ya kikafiiri mu mbeera yakutulugunya bantu mu mbeera ya kutyankalanya buli kimu kakati fala takfuru innama nahnu fitina kati eyo irimu fitina ng'omukyala bwali fitina ng'emaali bweri fitina ng'omwana bwali fitina naye abaana bali fitina abantu tebazaala abakyala bali fitina abantu tebawasa
abami fitina abantu batambula bulungi aya tujirabye wano nga Mungu atukanti waja'alna ba'dakum li ba'd fitna bagat tutambule tutia so embera nje tujayo wacha atera sekani aya nshiri bismillah omchala ibn sirin namwa kaladi na akasoma tubadde kumbe kunsonga ya aljannatu fil barzakh nti omuntu asobola kufuna emirembe fil barzakh tamaanine no emufuli la barzakh yanayi ngatanatu kam jannairi tuganti ibn sirin ya omuchala yajeri imam ibn sirin nga yafirwa muwalawe nga mwagala nnyo naye nga bomanyi abaana abobuwala abo nga si muterevu ki nga bogaye waanna minna muhusinu wa minna linnya eddala kati omuchala ne bamuwakaladi n'agenda n'akola ki n'akasoma ebigambo byesoma Mungu namuletera muwalawe naye nga ali mumbeera mbi nnyo nga muadhaba fi lqabr nga muadhaba fi lqabr nga bamubonereza omukyala n'akomawo nga munakuwavu nga munakuwavu nnyo n'agamba seeka n'amugamba nti kyenalabye ku mwana wange kyenalabye kuki kyenalabye ku muwala wange naye musabireko Katonda akole ki amusaasire mwana wange kakati waita ebbanga Ibn Sirin ate ye naakola ki naye mukwebaka ate naaloota muwala wange naaloota muwala wooli gwe balabye nga muadhaba naye ateye yamulota wahiya fi ahsani lhala ngaali bulungi nayita maama we namugamba nti wanimba nga tanayita maama we sorry Ibn Sirin namugamba nti gwani kuba yali tamumanyi amubuuza nti gwani nakina abantu bakitegeere nakina naky abantu bakoleki bakitegeere nti al amwatu fi quburihim abafu mu ntaana zaabwe bwe baba bakomyewo bwe baba bakolaki bakomyewo naddala mu mbeera z'okuba nti oloose sibyakulimba ebyaddala sekanduga najja amidu saawa zino sekanduga najja n'akugamba ekigambo awo bali mu hayati etakkiriza bulimba obulamu bwe balimu obwo tebukkiriza ki tebukkiriza bulimba hatiman bubeera bubaka bubeera buki taata wo yafa maama wo muganda wo mukwano gwo omufu ok kuba bwetubyogera bwe tutya abantu bayinza okulooza nti tulina gye tujuyisa naye njagala okukuzzayo ku bujulizi obufaananako bwe butyo nga Umar atawaada ne munne nga Umar khalifa atawaada ne munne okukoma wamubuulire kubikola ki kubiri wansi eyo bakola endagaano nti bwe nkusooka nja kudda nkubuulire naye naawe bwonsookanga ombuulirangako naye ebbanga litambula nga munne yafadda takola ki wabagamba myaka oba kumi wameka sekumanyi bulungi naye kikulu bbanga ddene akomawo oluvanyuma nga Umar yamuva nakundooza naye akomawo amugamba nti ani nga Umar amulaba mu kirooto amugamba nti owaye kiki ng'oluddewo okutuukiriza endagaano namugamba nti mukama wange kyokya kino ekiri wano siki si byangu ebibuuzo nakabikola ki kyebijje bigweyo so
mumbere fana na kubwe tu njagalo okula ganti abantu badda naye munzile tali ya era nebo gira neba nawe kisa waqiya sheikh Abdul Hakim wawe waka no yali mwana nga mugomfu nyo eri mama we kigenze wala Allah msasire la msimu bwetwazi ka mama we ne waitawe banga namuluta namugamba nti mwana wange lwaki tojja nundabako Abdul Hakim nagamba Abdul Hakim okay musabira norokubiri norokusatu lwaki weyimtambulie alimu alimu nyo mumbere yo kangende ndabe chechiriyo yagenda okusanga nga mtana ya mama seka ngatonda tuka niyo kino nachaba ntu bakitegeere nti Abdul Hakim oyo seka gwayogerako mama wa mulose mirundi ejo ngatabifako stabikola chi tabifako nayo mchala ainensonga ja mugamba nayo wallahi balairira Mungu taina mulimu gwayogola nekuterera mirimu jijakola na ye buli mulimu gwakola buli lulota lwajanga ne accident ngaganye kugenda okulaba mali nagenda na ye buli lulota kwagamba ngabwagenda okusubula emmere yabeeranga kufuso yaletanga emmere kufuso kirya ndongo eyo naye nga buli lwabajja emmotoka efuna accident era Mungu namusasira nakuba nagaseka mponye kati Allah yateekawo omukyala waliwo omukyala era ekirya ndongo Abdul Hakim tamumanyi n'omukyala tamanyi Abdul Hakim naye omukyala yajja oba mu Sudani Abdul Hakim bwe yali annyumiza yagamba nti omukyala ndoza mu Sudani namugamba nti Abdul Hakim onnumye omutwe buli kaseera omutwe gukola ki gunuma naye mama wo mama wo hana agamba naye omukyala atamanyi mama wange atamanyi kino aga nti mama wo Abdul Hakim naga nti ono omukyala omushiriku alalika ayagala kundeetera na bizibu ngaddayo kusuubula naddamu naafuna ekizibu kyekimu omukyala namugamba nti gwonooba togenze kulambula mama wo ojja kufa yamugamba nti eyesembyeyo ye badde kukola ekutwala naye bwonooba togenze kulambula mama wo ogenda kufa sekatandikira awo bweyagenda bweyagenda ozibozi nyingi zotulese mu bbanga tujja kuzeranizo sakisekamala yeeyo Abdul Hakim bweyagenda okulambula entana ya mama we lwakakasa bulijjo kyamugamba yasanga omuti wano nga woziika omutwe yasanga ekiti kyava waggulu ku muti kuba bamuziika wansi wa muti nekigwawo ntegedde kati nekigwawo nekiyingira muko mugundi aha era bwe yagenda natuukayo n'agamba onnumye omutwe secondly seka nagenda nakijjayo ekyo kyaliwo ate nga waliwo n'omuti ogumukuzeeku nga waliwo kati omulandira nga gumuyiseemu mama we kati ya mulosa awali mama nti wali mungu yembezigenda kusiri amulosa baseka bashekhe yetuogera sibi ya kusaga byaddala abantu abo bwe baba bazze tebajja na bulimba kyekisooka era tusaba Mungu atutaase naye bw'abazze ebiseera ebisinga tajja na buki tajja na bulimba fuba nnyo okuwa ebirowoozo emboozi eri wakati woki
eri wakati wona ye kikali niwe mbango zikisoka ndo niwe mbango zikarani ka shekhi kagino kumpa ira kwa jabwana je byayongere atako katoko atako ataba tataka tabagi nakulimba chi chongera kunyweza chongera kunyweza kikali zeni namso wangu eshi kuni siri no tamaliza au nyinyi tuje malize nina mtu wange today son ali ku camera manyi kunsirini mwala na njia wetuli kutugazie manyi today son ali ku camera na yeye ayachuli boko mtu wange yeye sumbezi wa shayatin ndo nani kunyemerizana kechi mtu echo ngazimu kosa nyumu mbera nyinji hata ngabu wavuge moroka egano kusiba niingira mkubwa kwetu naye afulagirira eddagala eri mujjanjaba jajjange ne tata wange gwatala bako wallahi yatugamba nti omwana ono ensonga eri bweti ni bweti ni bweti nga zonna yogera bituufu naye eddagala erigenda okumuwonya nga nawe tewamulabako kati ye tata wange teyamulabako naye yali jajja wa tata wange ya tulagirira eddagala naluganda nti eddagala erigenda okuwonya ono gwe muti omukookoowe naye sikulabangako omukookoowe naluganda omuti ogwo mukukwata ebibajjo byago mubisekule mu kinu owulidde eddagala eri alinaabe wallahi oba twakikola muno okutaddanga mu kusumbulizo n'okutuusa olwaleero kati ebyo njagala mubitegeere lumu seeka wange Sheikh wange Sheikh Kassim Jimi ebo yali asomesa aina yali asomesa kubutia ku mutu ogwa luma nabi Adam alayhi salatu wassalam naye Mungu yamulosa buki Mungu yamulosa bulosa ddagala Adam engali ya miti Adam omutu ogwa luma nabi Adam omuntu negumuluma gatali nga ddagala okay Mungu namulagirira eddagala ilhaman mu kiro mukulota namugamba nti omuti guli naguno bana guno kola bwoti onywe oba oisiige kyonna kye yamulagirira almuhim nakikola omuntu negukola ki omuntu neguwona kati omuntu oguddamu negukola ki omuntu oguddamu negumuluma nabi Adamu nagati tiddagala nkola ki eddagala ndimanyi naddayo nakola naye teyawona teyakola ki teyawona bw'atawona namala namugamba nti mukama wange ate luli nakola bwenti nempona ate kati siwonye namugamba nti anti olowooza nti ebyo byebikola ki Mungu namugamba nti kati ogwolowooza nti ebyo byebikola ki eryo ddagala naye okuwona kiba kiragiro kyange so in other words byonna tubikola naye nga tubyesembesani kubanga Allah subhanahu wataala yemanyini byo tegerekese bulungi so njagala kuddayo kumaliriza kibanange okulota eddagala erigira mu ndoto ddagala tuufu watali kubuusabuusa حديث النبي كما يتجاوز لم يبق من النبوة إلا الرؤيا الصالحة يراه المؤمن أو يرى له يراه المؤمن أو يرى له so in other words قد ينبد حكيم اتشيروتو يتشيرا با ناتي غايا ومشارو ولينا قولتي ماما وين ندق مشار ايه يراه المؤمن او يرى له وتولى مسجل نجينا قلت اه مسجل نقلوسي شيخ نقلوسي اي بي سي دي شيخ سماع يرونا ايميل يا كاو شيخ ايه oyo namulota ngaafudde naye no naye nga kiroto kirungi nga kiroto seka abavunula endooto ate bamanyi waliwo kintu kyolota gwe ngoloza kibi yes ngolaba ki kufaaki yes kufaaki okufa kwolose kufaanana kutya ali mu mbeera ki
Okay? Naye oyo yogenze wala. Eh sawe no machagale bade nono. Betubade nawa bade baloso mufusu bade nono. Era nzunga tubagala kumanya bwo mpaka Allah washasibe. Kubikola ko mbitawo bya friend. Je suis là. Kitegeeza nti ogenda kwogererako ebigambo by'oyagala oyogerereko. Obwo bwe bubuyabuya era obutuleeteddwa okugwa mu mbeera zetutasobola kuvaamu olwaleero. Kubanga abantu bavaayo ne boogera ku bye batamanyi ate ne babyogerako ng'ababimanyi ennyo. So nga okkirizibwa kwogera ku ekyo ky'okola ki? Okkirizibwa okwogera ku ekyo ky'omanyi ate awo w'oku mukimanya era w'oba oku mukola ki? Okyogerako kubanga abakimanyi okusinga gye bali baki gye bali bangi. So abo bwe baba bazze nakome natandise nga mbagamba nti omwana omuwala najja ebyani Ibn Sirin bwe yeebaka ate n'aloota omuwala tamumanyi naye tamumanyi kwe kumubuuza nti gwani ng'ali mu mbeera nnungi nnyo. Okay? Omuwala n'amugamba nti ana abnata allati sa'alatka albariha. Allah nze muwala w'oyo omukyala eyazze gy'oli emabegako awo n'akumbuuzaako n'amugamba nti nga sibitegeera maama wo bwe yajja yaŋŋamba nti embeera gy'olimu siki tukusabire ne kudduwa naye ate kati ndaba embeera gy'olimu ki embeera gy'olimu ekyo nga omuwala kwe kumugamba nti marra marun waliwo omuyise yabadde ayita naye bwe yabadde ayita yayiseewo n'ajja ku kaburi zaffe weziri fakana yusalli ala nabi nasalira nabi sallallahu alaihi wasallama naye swala gye yasalidde nabi fe naye yatukyusiza mungu gwe yasinzidde nabeera ngaakolaki tekalembereza kano kolaba ketulina kenfunye kwekujja okukugamba nti tuli oki izan abasajja bano abakulu abasajja abakulu ebigambo bye baawandiika mu bitabo tuleme okwefuula ndi irimu tugimanyi nga tetukolaki abawalimu abawalimu esebo Auf ibn Malik nga ina mukwano gwe ayitibwa As'ab ibn Jusam bili mukitabo ekyo kya ahwalo kubuuro ekyaekyaibn Muhammad Albahdadi amuga nti omukufe bwabanga afudde wa musaasire alonse munasi bagegulireko kati afwa Abu Malik afwa ono amala emyaka musanvu tagenze wa munne omulambulako agendayo ddi aba yeebase nalingira namulaba munne namuga nti omusajja nga nkulaga oli mukaguli nnungi ate nga wofadda namuga nti ana fi barzah mahmuda ndi mukaguli ennungi naye nga wasooka kwitaba akasiitaano otya kiki ekiri eyo ti alhamdulillah nze ndi eno mu barzahi naye ebiri eyo mbimanyi bukyanfe tulinyanga wange nalekayo kakapa kange kafa jjo n'omwana lastiboni mubadde ali kundiri asigazze naku mukaaga afuaalibantu batya nnyo ebintu ebyobudde obwazukuka mbiro n'agenda nabo nebeunyalabbi musajja mukwano gwobukyafa tolinyanga wano mikwano egy'obulimbe ekitabo kiganeneyetaalala
mbade mwadi mnatambula bichiru chichie chiru chichie chiru mtia watu waliwe chigamu oo kuja koka kapa kamu kwa nuku kwa afajyo kapa mgambi mchiru nifas ni lasti bono uya ya msikana mwakala wajia chini chofenda kumukaga kichia chiba uya nili la kumukaga kwa wajia uya so kwa jama songando zetengere kase ulonji tubadde ku aljannatu fil barzakh fil barzakh eh omuntu oli omwana omuwala ono ekyo kyamutuukako naye oluvannyuma n'afuna ki n'afuna obuwerero ngatakate nawe kyolese n'afuna obuwerero bajjama abafuba ffe rahma jetuli nga naffe bwetuli rahma jebakola ki abafuba ffe abalungi abalongoofu rahma eri abalamu seka yakijjeeyoko lwakuba ekyogedde mu Luganda n'agamba nti omufu aliisa omulamu ki nti omufu aliisa omulamu emmere agati mutabani waani wa Abdallah bakasambe nti oyo seeka wange yingira tegerekese bulungi so nina nafaseka tuina betulisa kubaseka mudalo era wechiri bakata mulungi letubali kirilira okuba nina okuba bamugara kakati bino nabyo muwetaaga ngaba walimu bino nabyo byetaaga okutunulira n'eriisa ejjoji mwemulowooza nti umala okaayanira okuziikwa wali mwemulowooza no ngenda kikujirayo Uthmani nga afa ngenda kikubuulira nga Uthmani afa naye mwemulowooza nabbi ali wano Bakari ali wano ono mukwano gwabwe ye bamutwale mu bakii agenda kubeerayo atya ate nga ye alaba mbutuufu wano ensaana naalibadde wano ne bano bebannange naye ate ono mukyala ndaba nga agenda kutwalawo naye omukyala bano ababiri abalinako akaki ono bba ono kitaawe alaba nga yalina okuddawo wano si bwe kiri naye ate bano goddako gojja kati umala wagamba nti bannange mugende munsabe ate temumulagira nze amiri lmuminina naye temumukaka Fatima sahih akati amuga naye temumukaka saagala mugende mugambe nti nze commander in chief naye mugambe nti umaru sikozeseza buyinza mugambe nti umaru asaba akasigadde awo kabekaki kati nze saagala kutunulira ekyo nti akasigadde awo kabekake njagala kutunulira lwaki obwongo bulina okugaziwako lwaki lwaki ayina okubeera ne banne rahma eziri wana azaagala bina byagala akimanyi bulungi nti bw'obeera wano bw'oba obadde wakufuna migo 8 bajja kutyawo abaleeta emigo bwe banaatunula nga genuwali mumuleke tuleete ne hadisi ya baganda nti awagwe ku so like that let us open our minds tugule obwongo kakati abantu bano bw'olabanga balambudde kaburi y'omuntu omulongoofu tolowooza nti byakusaaga oyo seeka yakyogera lulinaga nti rahma zikkawo abantu abo balina rahma weeziri
nekati ya noirimu ya fe ya echo bid'a eyo shiriki eyo chi echibuzo change chali nyo kideyo ku hadithi sheikh Jason sekozaifa nabyo gama nti tana ya imma rawdha min riyad al janna wa hufra luachi wotuke ende madina finalo tuni rawdha kwa ngana biega ya chogera ke chigambo min riyad wanone wano wano wa mujana ere nsunga chikulaji wotuberawo tutwetanirawo nitukula wone nabi yata tugamba leo lokuba birungi uri ayingira kwa sala ya bibi chesimanyi kwa hadithi tunalo ina wajibu sala ndiye ni wajibu atewe edina sunna tituna gana atajo ila tiliya al-ardu masjidan wa tahura la chenaba chenaba she uri ayingira mu rawdha ayingira sadirewo ngali ngakwe balagira Kutelewe kimwira bila nintana yono na biega mane yara ubato miriyabu janna echa haram kujisinza wa amma kusabira kumpya wonintana yiduwa icho kirungi nacho kwizwe yala mate wallahu a'lam so doze changi changi kiwode yo naam dei wa mkama wa fi sheikh al-islam alhamdulillah cho badolinza eh badolinza cha Uthman yachimwa okusumagira okujara yasumagira muko naye mu kisera cyo kusumagira mu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajja jali namganti ahasaruka ya Uthman bakuzinze bakwetolode namganti banetolode mkama wangu namganti ayuriduna qatlak bagala kutta namganti bagala kunzita namganti oyina bibi kimuku bibi imma an yansuraka Allah mungu akutase au taftur indana Allah obosi bulukena fe nabiyya jangaline Abubakar ne umma sahih chiga nabiyya ne Abubakar nani ne umma ngabali ngabakar yali ala yamini ar-rasul nga umma wali eno ala shimali ar-rasul nabinga yayogerezaganya nono namga nti mungu akutasa au tafturu indana obosi bulukukachi obosi bulukukanafe bali mutta aoro bagendo mulumba okumutta okumutta tebali kyo kimwe zali zingira maribi nabi kwe kumugamba nti ya mungu akutasa obosi bulukukanafe basi akwisa kusibuluka Chari kishira cha kusiburu kukaa La, kana saima So, iye ya liya simu nga siburu kukaa Magaribi Chari kishira cha kusiburu kukaa Atemono Ya Uthmani ya msajja musibi Ok Kati nabi ya mga nti Osiburu kukaa na fe Oba mungu wa kutazi Takhtar wa So, inada Inada chino chiri mwa wafu kujia Chengeza kwa kujia yo Nti ya wafu bako la chi bajjani bogerezeganya nuno atebe bamugamba nga mazima onunaga amant after indakum ya rasulullah msibulukana bano bagala kunzi tate nchabagazaki mwe banange naga ant after indakum ere bitabo biwandika biga ant Uthman kutila kubaira almaghrib nga mali biye ingira tu ya mungu amsasi asibulukana bo داي وسيك غيوم صور الحمد لله رب العالمين البرزخي و
buno budde bwetyo bweze n'ebigambo bingi ebigiriko njagala okugimaliriza ne kiraga nti jana era gyeri hadithi ya wa nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam agama nti kadima rajulani mimbili bajja basajja babiri nga bava mukika cha bili aslama jami'an wa kana ahaduhuma ashadda ijtihadan basiramuka babiri nzize ne seka samaha finanga twagala shi Muslim. Netu silamuka. Nenga seka samaha. Kaliba. Ashaddu ijtihadan. Sunna. Asala, asiba, akola buli kimu. Ghaza ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Simugwisa. Yagenda narwana ni nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam multalo wa mata shahidan. Nafira multalo ronga muchi. مجوريزي بعد عام من موته مات الآخر اتسيرا وشايتاو نونو ملا ناكولا شي نافا طلحة ابن عبيد الله نالوتا يرى نفسه عند باب الجنة تقري كسي يرى باكوشي كمريانغو بجانا نوافرمايو المنادي إيه؟ نوافرمايو مسجى نايت الذي مات آخرا آخرا نايتون ياسين بيو كل شيء أكفع نام قام أنت ادخلوا الجنة هذا في البرزخ هذا في البرزخ طبعا قام نبو نبع كل شيء بافع تجاي أنت مبرزخ وليجنا نعم قام أنت ادخل الجنة. أنت قلت شيء. ناينجري الجنة. بعد برهة خرج. وايتا وكسر كتنو. أم كوزير أنا جانا كل شيء. نايتا. نايتا. إيه سوق كفا. بيمويتا. طلحة ابن عبيد الله نايمي دنا جانا نعى. اتسرى تجينا كل شيء. تتوس. تتوس وجهنا كونشما. أم سجب يكما هو. نعم قام أنت طلحة لم يئن وقتك بعد. تسير أشوفك تشين أقول أشي. تشين نتوكا. طلحة نازوكا ومشى فبدأ يحدث الناس برؤيا. لا أقول إذا وأنت نبغى بنا سماحة لمضيفة. أوريه مسوسي سبتجيرة. أوريه فدي شهيد. فبلغ تعجبهم النبي صلى الله عليه وسلم امبيراني توكم ما سوغ النبي صلى الله عليه وسلم غبي مولغني وكا يا رسول الله نمبيرا يا شهيد جي واتغامبا نبي تشي الذي مات اخيرا اخر يا سوكو كفا كان اشد اجتهادا غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم ومات شهيدا نبي صلى الله عليه وسلم نبغي انت من اي شيء تعجبون تشتشم هونيا اما عاش بعده عاما الله تمرسي هنا وانقالا وما خملان به وادرك ما فضله الله من الايام الله نامسين كان ياوين نكوزي يقول شيء زي سكل ميا يا الله وجعله في العبادة والطاعة نعم قام انتبالا يا رسول الله نعم قام انه الجنة ديستنس جبالينا لنقى وقت وينسينا شي شي تقيز انت we have to utilize the time we have انت قد كسي ايو نبوب جوليسي نعم تفد شهيدا فد بيبي كوانغا أدرك ما فضله الله من الأيام مبيبي بيبي
ليلة القدر خير مبالغة إيه؟ مبالغة خير من ألف شهر ناكوليرامو ابيتوفو بيوكوليرامو ntegere kese nasangibwao nisfu shaaban naji koze sabya inokola shi nasangibwao rajab nakoliram bya inokola shi nasala nakola hijja ntegere kese ka akati ma baina huma ma baina sama wal ard ntegere kese wanai kakati obo bujulizi nabo bulimu nti fil barzakh muli umejjana ntegere kese era tumusaba Allah daiman afule intana zafe nintana zabannafe rawdatun min riyadil janna omtendo omteko gwokusatu ye jannatul akhirah ntegere kese jannatu التي أعدت للمتقين اللهم اجعلنا منهم وبدي نقوي بتامبدي مكيريزه تكوميكو تعريف تناتان كده في التعريف تكوميكو شي كتعريف شي توغينا كجيرو اكو كوانغا ممبيسا يا با سيكا سماح بانو اهل العلم والبحث إذا أرادوا أن يتحدثوا عن شيء عرفوه فما هو الجنة الجنة تشي بنيني كمانيا بنيني كمانيا بنيني كمانيا نوكو نو نيرزا bwebaba ine songa yonna gye baagala okwonako basooka kugitegeera iyoyo taarif definition basooka kugidefininga ntegerekese ala sabil mithali ekyokulabirako olinajja nakugamba nti ssaabasajja kabaka yaani tayib tuyinawo Ronald Mwenda Mutebi shakhsiya weri tuinawo shakhsiya ya kabaka then tuinawo ngabegasse ngatosobola kwaulani yani ntegerekese kakati buliro olemerero kutegera kina akikoze nga Ronald Mwenda Mutebi oba akikoze nga kabaka obuzibu bujja aha naye buliro otegera nti kino kizze bwe kiti kino kizze bwe kiti oroboge nakola shi kutambulira kumukululo omutufu taarif tukomawo ne tusoka tunonya mu lulimi oluwarabu cho kitegeeza ki kubanga eddiini yaffe Allah yagisa mu lulimi ki luwarabu ate n'agisa mu ki mu bawarabu ebeere besisi yaayo okutambulira ensi yonna tayib kakati tukomawo ne tugamba nti الجنة لغة تشي إيه بابا ورب أوليبو يا يوجر عن الجنة باتجيرا تشي إرابو يوجر الجنة أمورا باكولا تشي أتجيرا تشي بستان نميرو طيب نين نميريو إيني بيتين دو سيبولي نميرو تجنا يطلق عليه الجنة سيبولي نميرو جتولا با انتي اتشيغامبو اتوكا غنانو متيندو جيسي جنا انتكي لسي كاكاتي بينو بيبيدي نو كوبيرا مو نميري تيوي جنا نغا امتي جايو na matabi gaisemu kitegeeza nti la yara shams lishiddat al-aghzar talaba shams njuba olokubanga matabi gakoze ki gaisemu nyo nti shedi ya matabi tekirizi sachi
musana kuyitamu ebibala byayo nga biyitiridde ntegerekese nga nettaka tosobola kuliraba kulwakubanga ebibala bigudde n'ebikoola biyitirivu bikozeeki bibutikidde ettaka hatha huwa aljanna lughatan ntegerekese oyinza okwesiŋgana nga tewali yali agirabyeko kuffe okitegedde tayib kakati sekakugamba emunyonyi esaawa meka biri kakati bwetuba nga tufunye ekyokulabirako ekyo teekamu ebibala ebyenjawulo teekamu fene teekamu bikibikibikibiki byonna ate nga biyitiridde nti ne ku ttaka bigudde n'ebikoola bibiwutikidde ki ettaka n'ettaka tokyakola ki hatha huwa aljanna inda al arab tegerekese kakati ensonga lwaki allah agamba nti nja kubawa ejjana kubanga seeka abeera n'ebyo aba mugagga ntegerekese n'okola ekibira kyo kuleva eyo n'okola ekibira kyo kuleva eyo n'ebyokulya ne bitandika okugwa ntegerekese ne bitandika okugwa naye nga mani power temala kitegeeza oyo omuntu abeera ki mugagga kakati ekyo abawarabu kye batwala okubeera ki aljanna era allahu subhanahu wataala atukubira ebyokulabirako mu quran ashabu jannatain ntegerekese eyo yejjana allah gyeyali akola ki gyeyali ategeeza bustan naye nga allah aleese lafdu ljanna ku nnimiro ntegerekese allah agamba atya wadrib lahum mathala rajulain jaalna li ahadihima jannatain min a'nab hatha huwa aljanna kakati muliat ngejjudde ntegerekese emizabibu nga ne wansi gyeyaze tayib kakati kyekyokulabirako allahu subhanahu wataala kyatuwadde olwobudde aye zino endala katuzireke amma istilahan eyina definition nyingi abamanyi b'eddiini gye bajja nga bakola ki nga batendeka nga gye bajja nga batematema mu ddiini fenna kyetukkiriza nti aljanna dar dar khalaqaha allahu subhanahu wataala biyadihi liibadihi almuttaqin ntegerekese allahu subhanahu wataala yagitonda dar nkivunule ntyaseeka muzimbo tayib muzimbo allahu subhanahu wataala yagutonda ngagutonda na mikono gye uiddat liibadihi almuttaqin ngagutegekedde abaddu be abamutya ntegerekese bwe tutyo bwe tulabye obaawo insha allah we tugenda okukoma olunaku lwaffe olwaleero okutunuulira ku jjana bwe tunaaba tufunye omukisa omulala insha allah tujja kutandika ku bunene bwayo ejjana obuwanvu bwayo tetubulabye amannya gaayo obujulizi bwayo biki ebirimu ntegerekese sekashirafu ayagala nnyo aljannatu wa naimuha wa kusuruha wa azwajuha saadun liman yusalli
ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بمبانش ماني كوانج مدينة يكو زيشي سوال اسو ايش تون دي واتين زي بيتينو وكوكو كومنا مراغا يوكو كوكي ميغا بيكا ماي روشاو زي تامرين واو اتينج سبيد تا كامياتو اسو مكوونغا كوي بيتينو بيه جيتين دي بيه جيتون دي جو ساجي دي جيب دي جيتين دو جي ايه سواكم سنيوا حديث ناجي سمي مولو ربو Nayenga nagambi nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti uzina li Allah yampo dolu kusa kubabo yagena mu Isra wal Mi'raj yalawe bintu binji naye mu bya yalaba hamalat al arsh mulimu malaika esitude na mulondo yani ya Allah subhanahu wa ta'ala kakati agama nti udhina li bampadde Allah mpaddo lukusa an atahaddatha an malak berenga njogera ku malaika min hamalatil arsh mu malaika zistudeshi arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala na ya malaika muma baina shahmati udhnihi ila atiqihi ngokuva namulagaya namulagaya okutu okutuka kukibegabega masira 700 am atambulirawo ku speed ya light atambulirawo emyaka lusambu era hadithi nyini yajogera kumika il wembasira bidde yagama nti uzinali an atahaddatha an malak ma baina wanotiyateka kumin hamalatil arsh na yeye yagama nti أذن لي أن أتحدث عن ملك ما بين شحمة أذني إلى عاتقه مسيرة 700 عام. بيتين دوبيونا إلى بيتك أختي وميكائيل. والله تعالى أعلى وأعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وكنا عذاب القبر وكنا عذاب الصراط وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم لا تحرمنا فضلك اللهم لا تحرمنا فضله اللهم ادخلنا الجنة فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم لا تعذبنا يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب ولا عذاب ولا سابقة العذاب وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.